your boy Tom Di Bona Matomo Wati, Nega Manyaga Matufu, Bampita Bakuru, Paj Tom Derrick. Kolera wano busega Kampala, Erochi William introduction. Kola mbye nyanja nga yomulabi yao. In a group of people, we kola nabo. Nega tuli wano kumatu TV, you know how we do it. Don't forget to subscribe. Subscribing ate ofune ebyakabi wakutuseko ba serebu. Omega tinafuka serebu muna nsonywa. So, baze banonyeza ako wano. It's a beautiful thing, you know. Era, I'm very happy okubera wano kumatu TV, so my beautiful people. I want you to enjoy my interview and don't forget to subscribe. Bampita Tom D, bakulu mpaji Tom Derrick, ate amanyaga TikTok. Bampita Tom D 555, bawana mata. You know how we do. Yes, bro. Sasa sokola wakumwa TV manata. Kale mzee, inange sanyo sobasanga. Kusanze mumbera ya kola. Iranga wondaba. Ochikuwasa ganyoti okubanga, okuwasa ganyo TikTok at the same time, unu kukola mulimo ugufana na boyebuti. Actually, ebisele bisinga, ndi favor, like, bam favor nga babosi bange, yeah. Washegera. So, nga wachilabye, ntikati sawa eno mwazo waneno, but I first asked, like, nedi questinga, banyambi mahostinge, washegera. Ila bampo obudde, tebanyina mbuzi because, tebaso atulira, webanda baneshitone, tebaso achitulira, tuwafuka family. Yes, please. Omulabi wa femuka kase guno mulimu gw'ebyennyanja waguyingira mu mazefu kasere buva ya TikTok oba TikTok ya kusango redo chikwasagala. TikTok ya sango redo ndi mulimu gw'ebyennyanja so vola saguvam ate chovola sekweka. Muchafu chafu nga ogulaba but I earn. So lokani nga living so nembao so omulabi yenna chemugamba mulimu gonna gonna ngo solo yingiza omutwalo. Sisubira nti solo guvako. Jogenzo yes. Chikuwa ngofoko wakabi, tofinye mundo uweza kukuitinga, ononyeo mulimu omulala. Sina chifunamu, yade yade. Era, ebisele bisinga kati simu njina, simu njina muneno mchi. Musimu, like munsao. Suso anajikuwa atako, you understand? Maso nganchakola, era I first have to first work, then joka atenzira, like kukola, you understand? Magezi chigo wa ba celebrities abenja ulu, abanyome mirimu. Ni mamani mabawo ni batuka abidida. Baserebu banyi na dalaba vubuka abenka na nze miaka jange. Chengeza ko bagamba. Nti emirimu gino mulimu gonna ngosolo yingiza omutwalo. Kubaka tize sawe nosolo yingiza omutwalo wano. Ate ne nvawo nengende ku TikTok. Ne nfuna endorsements. Ne wabawa mpaka lango. Ne wabawa kola chi. Ate nokumanyika you know. So ebisele bisinga bagamba. Tonyoma mulimu gonna gonna kola. Ebisigadde bijja kwekola na dala faba vubuka. Challenge chizi osanga gwenga Tom ngoli waneno kola ano challenge chemanye bisomozi babivayo ebisale bisinga challenge ezinze zensanga onfuna ebisale bisinga nyizo banga like nina oba customer wange yampa da kalango kakola nate nengendo ngendo kwesanga emirimu jinyingiriddemu osegera first of all nga nyina soka kola mirimu ndio kate nkole nte video ye obanji kwate nga wala byen kwa ne munange sami mumumanyi nga assistant in Britain na yo ku TikTok amunange mpozi no mulala mugenda mulabao nenga challenges yenene jensinzo sanga nti ebisale bisinga obudde bunkwatamu ne atenga nyina soka maliza mirimu kozo mulimu gwe gusinga ekindu kine cha TikTok chine nge lije chiyambye mu boostinga business eno tukusanze wetuli siwabi okusinzira nti era nkyanoonyeza ddala abantu ba customer kati nga ma hotels amanene nga musanze nti tutunde engege tutunde emputa buli kyennyanja kikolaga ne kyennyanja nti sawa yonna abagenda okunda ku Matu TV osobola okukola order yo ne tuku delivering ira cause tuina boda bodas tuina motoka yi yao so ebisale bisinga ndabira dalanga jenda gamba ndabayo nti abagenda okunda bakati kwandu ku Matu TV abagala ebyennyanja abagala ki zashiba chimpisao mba nkola you understand bakama abo bawulira batya okubanga bakoresa omuntu owenja wulu kitundu bamba bantu abenja wulu bakoze actually they are proud of me that's what I can say very proud cause ate banziza amu na manyi okusinzira ndoza na kasente bakongeza amu koko eyo chanja wulu cause era nsigala ndi mukozi era akola nasima akongeza kasente for tuli family ajitegeza na uli kulevo yo mune bali asina buzibu na mtu yenzenze ndi wabulijjo wamuna ne munyanje edobe litege chenyanje chinene teliyenkana ne lidovaji nedda sevo so kati guli chenyanja chinene akasent like ofuna ukaka eche unji sandi ne wena kola t-shirts zino zolaba ezanna mata be baso ko ku supportinga oshegera nange kinyinyi ne bangulira
with t-shirts zang. So they are supportive. Ela I appreciate them. Yeah, so siba ina mbuzi ubona. I work with corporate one to the family. Chovala osanze wa barasta, obalaba. Nabo nalinjaga aba kuze mvili ba boss na Kabadi cha akali yao. Aka mvili ko yakani ba boss ko bazikuze. Eh, bade nalinjaga la company ebere ya barasta. Eh, company nga ya barasta. Yeah man. But boss what bali nangereje bachira mamu manya balasta munayo rusi mutukanga. Eri abalasta abakubwa. Ni mutuletere ndoze ncha muntu te muri trust wafe. Temukola mubera kabanga ba boss boti bayangirije bachika munzingo mucho ah ebisale singo murucho omulaga choli munda ate na dalakati twinzo ba tetwemanye sawe eno nenga olwa nange osolo kuntegera tom yani mwatu tv abakola ko bebani osegera nemu so omuntu omutegera chali munda than omu like omujajinga physically so I'm a good person fena nga tulaba wanene abakolawo tekuli ekise unza tekuli anywa mwenge tekuli anywa mbanga wojise toli anywa mwenge soda sinywa omwana hey. Soda tanywa eh hey. Tom yogera ngo tekako na amanya go Tom D. Tom D 55 ba namba tatanywa mwenge aha tanywa njaga anywa mazi na buji Tom D kwazi ngo ina akatalikika kumulimu go guneno chenjagala omalo tulambuze na koko watu olifu ya yeah, chenjagala njagala buli aina order kozi guno mulimu gwaffe mbagambo yagala chenyanjo yagala ki osegera nze wendi ebenyanja webiri osoro kuja ne inbox ngo omulimu ina gwa byanyanja no problem we can work cause walio chemanyama ama hotel zaga manene we supply good fish osegera atefe tubana byanyanja biri fresh you understand ngabo biraba nti after there ate tubiza mu ice iso ya bikuma kubera fresh so every time tubana byanyanja biri fresh so buli omuye naye na yagalanga tuli ku mulimu waneno. It's okay, you can come. No ja, etu chikuwa saganya mungere mobe ndala. Wabato fude yotambu lako na fenomu labi wa mwati vya kakasenti de la fresh. Ai, sembe la jamu. Yes, sir. Ngawe mula ba, waneno. Ajo, tu ine muloka nyinji, banai. So, ine muloka yafe, katienege na tuwa lamputa. Eno, zino zemula wano zengege. Zine entono tono zino weziti. Zengege zino zemputa, nojibaita emputa. Mfuna Nile patch eliye tilapia mluzungu. So wetu wetu kola nti after like collecting our fish wetu marobi collecting okuvamba suppliers tuja wane tubipima wetu bipima ne tubistocking you understand kane tuguza ako ba customer abamu ababa tuteko then kati bintu tuba tubistocking ze byaddi byancha aiso yo gwo mulaba nga omulaba tumutaddeko bulungi aba chikumya dalanga chiri fresh paka ancha. You understand? So but we tukole mirimu jaffe ne banange tukera wano saa 10 nemu uja tukwasaganye mirimu jaffe ko saa 10 nemu emodoka ziba zikoze eki. Eki pati neno atata andise nafo bata kumanyi. Oyinza mulagirira otya? Ayagala okututukirira tusangibwa busega. Gotuka butusi busega nobuza ewa mwami kajimu ne kisachi. Bakulagirawo bosolo kutusanga because akatale kalike katwala. Nefe tuya ula kolwa nsonga. Tukolera mu space nene. Ngeje tunde ebyennyanja ebisi ebingi so naye ate akatale ke katwala so omuntu yenna ayagala obuuza wetusange bosolo kujja katale busaganya kimanyi oba tosola bula ake ebyennyanja n'obuuza ewakolera kisaakye ne kajimu kozi ba bosi bange pozi ne Tom so ga Tom dibana mata baba kuleta bulesi yes man ke nga wena bagambye nti kwane Samimu yambawo ku kido Samimu wo kugulo we kinywa abasinga bamuyita. Era nabagira mbawe empale mujja ba mutegera nanyine wabuno buno bajja ina dance so Samimu naye nkola naye pozi nkola no mulala waswa naye ajja babuzaawo katini turabe naye ngere jagira bamuita Samimu ku TikTok bamuita Sistine Britton amanya gakozesa namuwa gundi yo character kozi yali mu namata series oshegeya kozi yali akizanya bulungi ofuna nenga ono chali wange ate naye mba wenyino bela wa inokola chi okubera so ne munyola nyola ka face na afuka Samimu ne mujamu nengo ye na afuka dala Samimu Samimu wagendo bimukolanga na yole da akola wano ya yeah, tumaza no banga dene nga tukola fenna nga otulaba basatu no mu adopting aha kati onondo ye yanjigeza TikTok na yenga obimanyi munayo nansonywa kambi ogere nenga obimanyi go nalabirako waloga asaloga Kale Samimu. Mwanyo mkanda gamba guo nyegere. Ya liku Samia. Samimu chwe chiriwa. Tawari mzei chwe chiganya. Oli live kumwatu TV.
Amanyo mwana soda atakumanyi munnyonyole kubaka effect teriko. Effect teriko. Ane mu kamero soro jiteka konenga manyaga ngeze Sitting Britain geganga agaddala siga TikTok. Gengaga agaddala. Katuganti no brandi mwentambulira muganda ngeje yampa brandi ya Samimu. Mukama oje yakuwa. Mukama wange je yampa ya Samimu mwentambulira. Ya dengo olumu enjuwayo ya dengo olumu tenjuwayo. Nenga mwe tutambulira. Mwechi kwaza kanya mtia waneno kubyenyanja. Ale byenyanja kuba tetuyiza gama tino batu tuchikwasaganya kuchita guno gwe mulimu gwetu atandikira mwera gwe mulimu gwetu manyi. Mukuva muddi. Sisubira. Kuba teri mulimu goyinza kumpanga nyinyuka sawa nya kuba kati nyinyusi. Toyina mulimu goyinza kupa nga nyinyuka sawa nyanga mfuna sente zenjagala sigusubira. Oli ayinzo ziso sake sawa na asusani ku sente. Tochi wolo kami ngoboti abakama abokula baba yeri. Tebandia siti akunda. Just ntino kale omulimu gw'enkola guyina engeri gye gumpaamu emirembe nti nkola budde bwa kumakya ate bwe mubanga mwebase ate mwe mugenda otandika okukola nga ate nze nzira waka kwebaka. Challenge si gy'osanga. Kale challenge ze nsanga ngambe nnyina nnyo emirembe, emirembe gigenda ne ginsuka. Emirembe gimalako emirembe. Totunonya kaba ng'embeera egayegaye nti omusajja okukola atuwabula. Kuba kati buno obudde ngenda waka mu butuufu paka nkya. Onyukayo n'ekiwuuta. Bwera bwe mbanja agadde kuba nkola mbyennyanja sinza kuganti no. Oyinza n'okukusaako. Sibiyo ya nabiyo ya. Mama abaana omutumiddeko. Nina mama abaana. Bagamba tobuzaani. Sina. Sina mama w'abaana. Mu butuufu abali ku Mwatu TV sina mama w'abaana kanjogere bwentyo. Nawe lagirira Tom ayinza okuba akubiddwa lagirira ekifo kino we kisangibwa. Kino ekifo kisangibwa Busega. Pozi gundi eno bagiyita batya? Wa Mulema. Parking ya Mulema ina erinnya naye sirimanyi kubasi. Mwe nkoleddemu ebbango bali ya myaka ebiri naye sigimanyi naye bagiyita. Tom yakutegeerera. Ayinza obba yagimanyi naye sitwala budde kumanya linnya lyakyo. Nze kye mmanyi wano we nkolera bayitawo wa kisaaki. Ky'okumumanya. Okitegedde. Oli wakubuuza oli ogamba wa kisaaki. Ndi Busega. Busega katale obuuza. Busega katale. Then bw'otuuka katale kuba katale kali wali. Kumpi. Mba nsobola n'okutambuza ebigere neziya ne kicyo. Mama obalagirira bana batugabane. Abamama tugabane baamujjawo. Abakyala baatugabane. Kuba tonna wasogambe tonna wasogambe. Kitezo oli kutugabane. Bandaaya. Nze mwennyini ndi kutugabane ateteeka abantu kutugabane tekisoboka. Mukama wange mpozi ngwena akatalekeka ku mulimu gwo guno. Akatalekeka okujjako. Gwe wenanga oyinza okwagala okusupplyinga ebyennyanja. Kyennyinza okugamba tusobola okufunira ebyennyanja byonna okutandikira ku bikere. Kuba nakyo kya nnyanja ekintu kyonna ekiva mu nnyanja. Ekintu kyonna ekiva mu nnyanja bakiyita kya nnyanja n'ekikere kiba kya nnyanja. Tetulina kye tutasupplyinga. Emmotoka tuziyina eza delivery. Mbadde namugamba asome ennamba naye ayinza osoma n'enfudu wa Tom agisome ennamba y'okumulimu. Ennamba y'okumulimu. Toyisaawo ye ate naawe. Ok, ennamba y'okumulimu. 0750 5 Chenda mukaga, nsambu mutano. Mwana mjimani? 0750 atano, chenda mukaga, nsambu mutano. Ebera uko 24/7. Sija gamba mruzungu kuwa mune vite tutavula. Okuwa bukubi no gamba ati owaye ndi waneno, yetunula butunuzi chicho chombo cha Nabukadneza. Namwe butunuzi oba apachi, oba aruwa, oba studeni yonatu vuga u. Namwe muvuga. Eka nawe. Omulasta uli alimu nda ya jivuga. Oyo ni waba yeba so mzuku, sa mzuku sa no mteka. Yaziza basewa. Nkale mzei. Amani ya bambi tu mwana soda, nyavu nsansi kulabu. Ange nsansi sobasa angaba kama bambi. Omulabi wafe ayagala kumanya gwe ani. Zempiti wa chisache Rose. Na nsangi wa Busega wali. Omuchalo webi nyanjo, mugagira mfano ne mputa yange munzo. Sina mugaga ne atete nkanya. Omulabi wa Fomo TV oyo mchala ya koze sangameti ya koze sa. Obaye. Tukola fenera. ya kola ne Tomu D o wana mata ne Samimu. Ila yensonga loa chori wanu mamu. Njaka loo tubuji le guenga gwe. Abafuku kahabo oba sango ujia. Abafuku kahabo ange. Nebaza mukama. Kwa basajja bakozi. Sawazo kola zibaza kola. Ate nga bayina talent. Era nebaza n'abalabi abatulaba eyo. Okubeera nga babawa kakisa ne babeera nga babalaba. Saba bongero balaba. Kubanga Tom Wanamata ye manager waffe. Yabala ebitabo bya kampuni. Wade bamulaba nga
msawaza comedy wa comedy. Ne musawaza okola ate he's a serious guy. Otandika ndio kolagana ne Tom. Twakamala emyaka nge 3 ngatukola fenna. Era mbyennyanja. Mu byennyanja. Muntu kikula ki bobogeza ku munyonyo de brief. Tom msajja wa bigambo bitono. Mukozi atenga msajja muyiya ekitagambika. Aina customer care esinga. Yoyo. Bwaleta idio yogenda ku TikTok mwenga mwe. Oba mwali mukimanyi ko oba mwambuga munekola bintu. Yo. Abana bange ngeye bali bavubuka. Bagala nnyo muzanyo sitegeera kati yajangalaga TikTok TikTok nange nabaga nange munteekeyo. Pwendi wadenze sibizanya nenga mbera yokulaba. Mami kano osayangira kafurumya nokubera no gamba mbu kino kino wo tutyo nenga murungi muchonna okwaza manya jitu kunonye bonna ze bitu bwa chisache era ne ku TikTok go kozesa chejo chenye mayo gena ko esa chisache manage kama watu nedda nze wa note twaite ebyombu bya mukama wabiki kwa fena yes it's a family abana bange bakola kwange bataliwo nange sina mani gayinza kola kitegeza no fe tuli family tekuliko boss ajeri musaze ebitabo mutero mukwasaganya ko kuba TikTok data masimu bitero gana mutero mukwasaganyiza ko nga akakoye tano zikubere mu mundo engeje tuli bakoza atenga tukolera mu byennyanja olabye bingi afuna akasenta akamala akayinza oku maintain nga byonna byayagala kyekyo obulamu bunene bwalimu obwobuta Mwina chibugata kumwinga mwina chembufuna mwa kwa kuyamba yu. Nafe butu yamba kwa kati tufu nyomu kisogo gana nava TV. Ati ya na waduwa ba customer abadja. Nga abadja rwa kuba ye. Kuba bafani be. Netubebaza. Bongere. Okuja kone kenja galo saba. Ana TikTok bale kila wakuwewe vuma. Banange chiswaza ye. Bale kwa badi. Ante kanyuma. Eri abantu kwa banja abalaba. Ostegera nsubira kyekyo nene media platforms ezenja urobe vuma president waba blogger ismola chisive vuma ndoza gwafuka muze simanyo bona gusobolo gujja ugongabu anti olaba kati bana abana bato ostegera bavubuka abasinga kitegeza be maintaining nga bakola comedy wabwe abazina bazine baleme kuteekawo kirimbu buli kasera kuvuma okubera ngo ino tunda tebinyuma challenge kizo singa nambana abo Challenge. Kale oluusi nga ogamba bampise oshagera bampise ku kasho atenga sawa za kola. Kadwa oluusi bamukolesa interview ku macha atenga nafe bwe budde bwe tukoleramu. Yeyo challenge. Yeyo somo za sababu bado musanze. Natumaliliza. Oina katalikika ku nzo gamba customer omulavi fani. Ba customer bafa barungi tubebaza. Olw'okubeera nga batuwadde omukisa guno ogw'okubeera nga twongedde otunda kuba tutunda aliso otunda tani bbiri mu lunaku tweyanze ege tubaagala nnyo Matu TV TV y'omuntu wa wansi